de recording ayino ya Reverence. Toyingira mumoni. Mami Yesu yabasiwe. Obulamu bwamaze. Tuli bazungu kati. Tuli bazungu. Amina. Obulamu bwamaze.
nyumba yake. Sema mteseketa. Ovira kwa. Okay, maybe Odinga kwa yeti. Sio utanigeti. Kuliko Odinga. Hadi kasi kanso. Welcome for the tour. That was nothing we can compare. Breathe upon everything. No one can be compared to God. We have so many good people, but our God is about everyone. It's about everything. It's the reason as to why we want to the reason why we talk about it. The reason why we talk about it. The reason why we watch the message. Only through it. We give you the glory and God. Worship you. We glorify you. We glorify you. We glorify you. We praise our beautiful God. May your name be praised, O God. May your name be honored. May your name be praised. Your name be praised in the name of Jesus. Amen. Raise up your hands and give God a mighty hand. I'll sing that song that says there is like me. I once was lost, but now I'm found. I was blind.
Give Jesus a mighty hand. Hallelujah. Hallelujah. Kama mulungi abayimbi mubayibazeeko n'engalo. Thank them, sing and sing. Abalokole But those are born again songs. ziri mu himbo okuzona abalokola b'omwebaziwani. All the songs in the hymn books, they were written by born again Christians. Naye abalokodo ne bazimba n'ebitukomya mu linnya lya But Yesu. the likes of Lukodo stole our songs. But we are bringing them in the mighty name of Jesus. Amen. Tubeera Yesu engalo Give ez'amaanyi Jesus a mighty hand clap. kubanga weetuli For we are present today. tubaaniriza mwenna We welcome you abasumba all, abaweereza ba pastors, Mukama ministers of God, abakristaayo the Christians, n'abaana mukube engalo and all tubaaniriza. children. We welcome you Abaana all. gye muli Children, are you present? muli sede kale tunaalaba. Amen. Amiina. Amen. So twebaza Mukama ku lw'amabazi. We do really thank 2 Timothy chapter 2 verse 15 analujjukira abasumba. Timothy w'ekyokubiri essula 2:15. Who remembers what he said? Omuswaza nammwe Please don't shame me. ayegamba jjukize. Let me remind you. Gamba jjukize 2 Timothy chapter 2 verse 15. Amen. Amen. Gamba jjukize. Buli mukwata Bayibuli yo Everyone get hold of your Bible. That's a Bible. You came with a Bible. Study and be eager To soma and do your utmost to present yourself to God, approved, tested by trial, a workman who has no cause to be ashamed. Correctly analyzing and accurately dividing, rightly handling and skillfully teaching the word of truth. Kigamba bikulu nnyo. Those are very important Remember, words. Amplified Bible. Never yeyogera birala. Study to show yourself approved, a workman that does not need to be ashamed, the rightly dividing the word of truth. Amen. Kati ekyo kituleese wano. That is what has brought us here. Twewagale. We are going to sharpen Twige, ourselves twongere ku kyetumanyi. to learn and add on what we know. Kigambo tukiseeko mu makati. Egamba y'Oluganda. Nga tuyise kigambo mu makati, kigambo ky'amazima. We are going to tell the word of the truth. Ebyo egamba nti ekyuma kiwagala ki? That a machine sharpens an iron, sharpens an iron. Kamebazibwe, Praise iron God. sharpens iron. So we are ministers, we Tuli are baweereza, iron each other. tugenda kwewagala And we're glad that you came. era tuli basanyufu nti mwazze. And you're going to be here together the Era whole day. tugenda kubeera ffenna wano olunaku lwonna. Walagamba Nina. Is there anyone to say amen? Walagamba Nina. tuli Anyone wano. saying amen that you are here the whole day? So we're going to sharpen each other. Tugenda kwewagala. Next time they come, Omulundi oguleko lwe banajja we shall do something bigger. tugenda kukola ekintu eky'amaanyi Gather in your church. kinene nga tukuŋŋaanira amakanisa gammwe. Gather mu kanisa yange. You say in my church. Amina. Praise the Lord. Kale twagala tubeere wamu next time. We don't want it to only be in one church. Next time tunaaba ewa Mugabi, We don't know what the next time we shall be at Pastor Gary's church ewa Pastor Ochakchan. or Pastor Chachan. Ije mutuulira erinnya eryo. Ochakachon. Amen. Yaleetera obuzibu kulikwata. Ochakachon. Ngenda ng'agifuna. Amen. Amen. So many. Abantu bafudde wano. Coming from far. N'abalala. And many others. Amina. Praise the Lord. Njagala kwaniriza omubulizi. I want to welcome the preacher. We're going to have 4 sessions. Tugenda kufuna sessions nnyo. We're going to have the session now at 11 Tugenda kufunayo etandika essaawa zino ku ttaano. and we end at quarter past midday. Ejja kufunga eddakiika nga 15 eziyise ku And then we have to break ttaano. about 5 minutes. Tuwumulemu eddakiika nga 5 Have another session. tukomewo omulundi omulala mu session eyeddako. We end around towards 2. Eneemalirizibwa nga tunaterako Have banaana. our good lunch. Awo nga tufuna lanchi yaffe. Then after that, Nga come tumaliriza back for 2 more sessions. tukomewo And mu then by 4 we are done. sessions 2 era saa 10 tujja kuba tumaliriza. Era tujja kubeera nga tubakkiriza Is it okugenda. fine? Kiri okay. Eileen?
iri okay. Amen. Amen. So akwanirize musajja wa Mukama Let's just welcome the man of God. Williams. Thessalonians. Yeye kategelee We kutegeeza. just stand up and ask you Yeye kategeeza yote. to please interpret. May God bless you. Very nice. Amen. Masoka. Praise the Lord. Hallelujah. Praise ye the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. The presence of the Son. I forgot where I came from. Nimiranga gye nava. It's been the freedom that God has given me. Kubanga luno eddembe Mukama lyampadde. Naturally, I'm an introvert person. Kubanga nze ndi muntu nga ndimusiise nnyo I'm very shy. nga nnina ensonyi. And when it comes to the issue of God, Ne bwe kituuka mu nsonga za Katonda. I'm not shy. Amen. Nsonyi. Hallelujah, not shy. So I want to join you Njagala muneegateko. as we praise God. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Weetuuleko. The song we sang the other time, Oluyimba lwe twayimbye. I want us to sing it again. Njagala tuluddemu. Just one verse. Tuyimbeyo verse emu. Rain, sing, rain, I'll sing a song. Unrush lightning. I want yours, but I see. My Father, in the name of Jesus, Kitange mu linnya la Yesu. the God of amazing grace, Katonda ow'ekisa ekisukiridde. the one that seated in heaven and ruled on the affairs of men, Atudde mu ggulu n'afuga mu maaso g'abantu ku nsi. unto you we have gathered this hour. Mu maaso g'oyo tukuŋŋaanidde essaawa eno. Father, Lord, God Almighty, Era Katonda omuyinza wa byonna. the Bible says that you are the Lord that changeth not. Bayibuli egamba nti oli Katonda atakyuka. We want to go into your word right now. Twagala kwegatta ku kigambo kyo kaakati. Let your word heal us. Ekigambo kyo leka kituwonye. Let your word promote us. Ekigambo katuyimuse Let your word bless us. era kituwe omukisa. Let your word save us. Ekigambo kitulokole. Let your word deliver us. Ekigambo kitusumulule. In the mighty name of Jesus. Mu linnya la Yesu ery'amaanyi. Thank you, our Father. Webale kitaffe. We bless your name. Tuwa omukisa erinnya lyo. In Jesus Christ's mighty name we pray. Mu linnya la Yesu Kristo ery'amaanyi tukusabidde. Amen. Okugamba nti amiina. Yes. Weewaawo. My name is Evangelist Williams Adefiloye. Ago ge mannya ge Evangelist Williams Adefoye. If you don't remember the long name, my surname, just call me William. Oba bwe tujja linnya lyange ery'ekigere ebiwanvu ebitabu Mrs. Williams. I am Nigerian born, Yazaalibwa mu Nigeria. but I have been to Uganda since 2010 Era okuva ku 2010 nga nzijjako e Uganda. when I came to work. Bwe najja okukolera wano. I came to work in one of the banks then. Najja okukolera mu banka emu eziri wano mu Uganda. I was a consultant. Nali consultant eyeebuzibwako. So that was when somebody led me to, I was asking about the church. I want to fellowship.
kati nali neebuuza nti nzijjawo kanisa mwe nyinza okuŋŋaanira Because any country I get to, kubanga mu ggwanga mwe ŋŋenda I always ask, bulijjo neebuuza which church will I fellowship in? n'asabirawa nga ntuuse wano And by the grace of God, olw'ekisa kya Katonda I've been to quite a few countries. mbadde ku mawanga akawerako I've been to quite a few countries. mbaddeko mu mawanga nga si matono So when it is the time for me to come here, kaseera bwe katuka okujja wano I go to the bank. ne ŋŋenda mu banka The first day, olunaku olwasooka I asked somebody there, ne mbuuza omuntu which eyo church should I fellowship? n'asabira mu kanisa ki They said there is one church called Passover. ne baŋŋamba nti waliwo ekanisa emu bagiyita pasooka I said, fine. neŋŋamba weewaawo Where is it? eriruddawa I think they said, was it Kamusha or somewhere? Yes. ne bagamba eri mukama ekyomo So they showed me the place. ne balaga ekifo Sunday, ku sande I asked for the time. ne nfuna I akaseera was there on time. era natuuka I mu took budde border. ne nfuna boodabooda I was there. ne ntuuka So I was, many people love to come late to church. kubanga abantu bangi baagala nnyo okutuuka ekikeerezi mu I kanisa am not one of them. nze siri omu ku abo I love to, I'm so passionate about Christ. nina omuliro gwa kristo Talk of any work in the church. omulimu gwonna oguli mu kanisa Cleaning the chair, okulongoosa obutebe sweeping it. okwera We have done it before. byonna byonna twali So it's tubikozeeko not strange. era twabikola It's not strange. era nga tekikusika ne You haven't kikulengalenga got any service. tolina kyokola kisingawo You do that in the house of God. bw'obanga okoze ekyo mu nnyumba ya mukama You are just setting yourself. oba oli mu kweyamba So, n'olwekyo this day I go to the church. nnaku olwo nentuka mu kanisa First time, second time, ogwasooka n'ogwokubiri third time. n'ogwokusatu I told myself, ne neegamba I am tired of being a student. nkooye okubeera omuyizi I don't want to be sitting down just for the sake of somebody will be teaching me Bible that I know how to read. saagala kubeera nga ntudde buli kaseera oli ansomesa ebbayibuli ate nga nkugesomera The word of God is there. ekigambo kya katonda bwe kiri Every day I can read it. buli lunaku nsobola okukisoma So I just went out nenfuluma and I said, so I met one man at the entrance of the church. I'm talking of Passover Church. nensanga omuntu nga oyingira ekkanisa So pasooba I asked him, ne mubuuza why is your toilet here? toleeti zammwe ziri ddawa He said, it's there. n'agamba ziriwali Pointed at it. n'andagayo So I went to the toilet. neŋŋenda mu So toileeti when I used myself, bwe namala I okweyambako came back. n'enkomawo So I asked the man. The man was still standing there. omusajja namusanga era akyayimiridde awo I said, look, ne mubuuza I don't want to be a student. saagala kubeera nga bansomesa I want to bekase teach. njagala kusomesa The man misinterpreted what I said. n'ategeera kyamu kye ŋŋamba He said, do you want to preach? njagala kubuulira The man misinterpreted what I said. omusajja n'atunula kye nagamba He asked, n'abuuza do you want to preach? oyagala kubuulira I said, yes, I want to preach. ne He mugamba njagala kubuulira said, no problem. n'agamba tewali buzibu I will take you out. nja kukutwalawo Where you preach? gy'onaabuulira He said, next week. n'agamba wiki ejja The name of the person omuntu oyo amanya ge is Apostle Kasumba. ye omutume kasumba oyo atuleese wano baleera So the following Sunday, sande yaddako he started taking me around. n'atandika okumula nga nambuza Go to some churches, ne tugenda mu makanisa go there and preach, ne tubuulira go there and preach. ne tugenda tubuulira ne tukomawo And that's how we started. ne tutandika bwe tutyo So in Passover, kati mu pasooka nga nzije so I know some people, quite very few of them. manyiyo abantu batono I know our pastor here, manyi omusumba gwe wano Brutus, I know him. mumanyi omusumba I Brutus know Charles, manyi Charles Pastor Charles. musumba Charles So I think these are the few ones I know. be batono abo And I bemanyi also know the apostle, the bishop. I know him very well. ne bishop naye mumanyi Been to his bulungi house for house fellowship many times. kubanga mubaddeko ne mu nyumba So y'ebirungi bingi I'm telling you this so that you know that Bino these babaka are the bamutegeere. things that I do nti bino byebintu bye when nkola I get to any country. buli lwe ntuuka mu ggwanga lyonna But in the process of time, naye mu biseera ebiriwo as time goes on, era nga ebintu byogenda God maaso started talking to me. mukama n'atandika okwogera nange By the way, I've been to some villages mbaddeko mu byalo where even many of you will not be ready to go. nga bamu kumwe temwetegese I nagendayo have been there to witness. naye nze mbaddeyo nga mpulira enjiri Hello? oba I said there are some villages in this country waliwo ebyalo mu ggwanga where lino some of you will not be willing to go abamu kumwe nga temwagala nagendayo naye nze ngenzeeyo to preach to them. okubuulira enjiri So in the process of time, ebiseera nga bigenda mu maaso God decided to
add to my calling. Mukama n'agatta ku kuyitibwa kwange. So we started dealing with me, N'ataka okwogera nange giving me instruction nga ndagira on what to do. ekyokukola. Anyway, the summary is that Naye mu bufunze we have a ministry in Uganda. tulina obuweereza mu Uganda The name is called Amazing Grace Christ Foundation, obuyitibwa Amazing Grace Christ Foundation, and we have churches. era tulina amakanisa. The name of the church is called Amazing Grace Christ Church. Ng'era ekkanisa eyitibwa Amazing Grace Christ Church, Of this country. era mu ggwanga muno. Meanwhile, Naye wakati we started in the UK. twatandika mu Bungereza, So I'm also a pastor of the church era nange ndi musumba w'ekkanisa in the UK. mu Bungereza. Today, Olwaleero by the grace of God, olw'ekisa kya Katonda we always come on mission. tujja ne tufuluma okubuulira Mission enjiri, work okubuulira enjiri every time buli kaseera to Uganda. nga tujja e Uganda. Last year I was here twice Omwaka oguwedde najja emirundi ebiri with my team. ne ttiimu yange, My wife, mukyala wange my wife will come on, we arrive on Sunday, this country. ne mukyala wange era agenda kutuuka ku ssanja. Then we're going to continue with the program. Awo tugende mu maaso n'okuweereza. We always used to have meetings like this. Tuba ne nkuŋŋaana nga zino, We used to have crusades. ne tuba ne crusades, We go to prisons, ne tugenda mu makomera, minister to them. ne tuweereza gye We bali, go to orphanage, ne tugenda mu bawukanegi, ne tuweereza gye bali, we go to hospitals, ne tugenda mu malwaliro, minister to them. ne tuweereza. So when you find me in this country, Kati bw'onsanga mu ggwanga that is lino, what I came for. kino kye mbanziza okukola. I'm not a money. Siri kuvalidde mukyala. Amiina. So, as I told you, I met Brutus for quite some time, Nga bwe nabagambye nasinkana omusumba Brutus as far emabega back as 2010. okuva mu 2010. So, the last time I came, Omulundi oguwedde lwe najja that was July 2018. mu Gw'omusanvu 2018, He said, why don't you come to our church to n'aŋŋamba come and just fellowship with us? lwaki tojjako mu kanisa ffe And I n'oweereza. told him, Ne mugamba I will be there when next I come. nja kujja bwe naba ng'akomyewo. So, this is my following time that I come now. Bwe mulundi oguzzeeko era nzize, That is why you are seeing me here. y'ensonga lwaki mundaba wano. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. I bring greetings from United Kingdom. Ndeeta okulamusa okuva e Bungereza, For my wife, Elizabeth. okuva eri mukyala wange Elizabeth, I'm a man of one wife musajja wa mukyala omu and I have 4 children. n'abaana abana, For the glory of God. olw'ekitiibwa kya Katonda. I never knew you will answer me this way. I never know you will answer me this way. I never know you will answer me this way. You will answer me this way. Thank you, Jesus. I never know you will answer me this way. I never know you will answer me this way. I never know you will answer me this way. You will answer me this way. Thank you, Jesus. Amen. I told God some years back, Nagamba Katonda emyaka egiyise, I said, anytime ne mugamba nti buli mulundi gwonna I go out to preach, lwe nnaafulumanga okubuulira, that time I didn't know I would be a minister. mu biseera ebyo nga simanyi nti n'abeera muweereza. I said, the first thing I would do Ne mugamba kye nnaasookanga okukola is to share my testimony. kwegaba n'obujulizi bwange. So to start with, Kati nga ntandika, before I move on to the real teaching of today, nga sinaleeta kusomesa kwa leero, I'm going to give you my testimony. kambawo obujulizi bwange. By the grace of God, Olw'ekisa kya Katonda, I got married about 25 years ago. emyaka nga 25 egiyise nga ndi mufumbo. Yeah. So when I got married, Bwe nawasa there was no child. nga tewali mwana. You know, in Africa, Omanyi mu Afirika, after 6 months you are married, kasita owasa bw'oti, your relation will be looking at the belly of your wife. kati ab'enganda batunda olubuto lwa mukyala wo. If it's going to 1 year Omwaka bwe guwera and nothing's coming out, nga tewali kifuluma, then hair will let loose. awo nno bageye neetandisa okusumulukuka.
So I was in that situation for a very short time. nali mu mbeera eyo olw'akaseera katono ddala. God decided to cut it short. Mukama n'akafunza. God decided to cut it short. Mukama asalawo kukafunza. There are so many things I went through that time. Waliwo ebintu bingi bye nayitamu akaseera ako. I went to a hospital. Ningenda mu ddwaliro. They told me that they have a low sperm count. Ne baŋŋamba nti sperm count yange eri wansi. That I cannot father a child. Nti sisobola kuzaala mwana. And to worsen it, ate okukifuula ekibi ennyo. the doctor prescribed some medication. Ne baŋŋamba ne bampa eddagala. Initially, Mu kusooka I was struggling to buy the drugs. baŋŋamba ngule eddagala. But when again to add to the problem, Ate okugatta ku kizibu ekyo the job was taken away. eddagala ate ne So balijjawo. there was no work. Omulimu ne gugwawo ne mba nga sina mulimu. There was no work to even get any money to buy the drugs. Nga sina mulimu gwonna okufuna ssente ezigula eddagala. So I stopped. Ne nkoma. So I was just on my own. Ne mbeera nga ndi waka. I decided to zero in on Christ Ne ŋŋamba kaneesibe ku Kristo. and His infinite mercy. Era mu ekisa kye ekingi. The Almighty God in His power, Omuyinza wa byonna mu maanyi ge He did His miracle. n'akola ekyamagero kye. I have the first child. Nefuna omwana asooka, I have the second child. n'omwana owookubiri, I have the third child. n'owookusatu, I have the fourth child. And n'owookuna. I said, Daddy, I'm okay now. Ne mugamba kitange bamala abo. I'm saying this Kino nkyogera. so that the God that brought me here Katonda eyandeese is a God of fruitfulness. ye Katonda aleeta ebibala. So as many that are expressing to be fruitful, Kati buli muntu yenna ng'ayagala okubala ebibala. either bodily fruitfulness, Oba mu mubiri ozaale, either financial fruitfulness, oba bya nsimbi, I decree by the powers in the name of Jesus, n'angirira olw'amaanyi agali mu linnya lya Yesu, the God that answered my prayer, Katonda yaddamu essaala yange. today Olwaleero your story will change. olugero lugenda kukyuka. Olwaleero Now we answer you. Mukama ajja kuddamu In the name of Jesus. mu linnya lya Yesu. Engalo nga z'amaanyi. God did not just bless me and stop there. Mukama teyampa buli mukisa n'akoma awo. So He decided to bring me out. N'asalawo okuba nga nyimusa, And then I got a job. n'enfuna omulimu, Then things started improving. ebintu ne bitandika Things okukyuka, started picking up. ne bitandika okuba nga bimuka. Then after some time, Nga wakiseewo akaseera, God announced, God said Katonda n'alangirira that you will leave your country and go to the white man's country. n'agamba nti ogenda kuva mu nsi yo ogende mu nsi ey'abazungu. So God decided to take me out of Nigeria Mukama n'asalawo okunzija e Nigeria to United Kingdom. n'antwala e Bungereza. And so I have my there with my wife and my children. Kati gye mbeera ne mukyala wange n'abaana bange. The three of them, the first three are in university. Abasooka bali ku university, The last one is in college. no asembayo ali mu college. And in years time also, she will also be in university. Mu mwaka gumu agenda kuba ng'atuuka mu university naye. Medical doctor, Era nina as engineers. aba engineers n'omusawo mu baana abo. So they are studying there. Kati Mukama akoze Brethren, abooluganda I want to tell you something. njala obategeeza. If you give yourself to Christ, Bwe weewaayo eri Kristo, nothing can stop you. teri kiyinza kuziyiza. You become unstoppable. Oba nga tosobola kuziyizibwa, You become unstoppable. oba tosobola kuziyizibwa. It is only you that can stop yourself. Gwe wekka ayeeteekako ekkomo. It's only you Gwe wekka that can stop yourself. ayeeteekako ekkomo. If you say you don't want, Bw'ogamba toyagala, God is not going to force you. Mukama tagenda kukaka. Another thing that can stop you, Ekyalo ekiyinza so okuziyiza, that I want to talk now, kye njagala okwogera kati, is called sin. kye kiyitibwa ekibi. Sin. Ekibi. I want us to open our Bible now. Njagala tubikule Bayibuli zaffe kati. The book of Genesis chapter 3, Lubereberye essula 3, verses 1 to 11. olusooka mpaka ku 11. Genesis chapter 3, Lubereberye essula 3, verses 1 to 11. tutandikire ku lusooka mpaka ku 11. By the way, N'ekirala, how many of you does not, because you all look very elegant, very beautiful,
bw'erina mulabika bulungi I want to believe that we can all speak English. njagala okukkiriza nti mwina musobola okuba nga mwogera oluzungu Mu Luganda. si bwe kiri. All right, let's bring our Luganda Bible. katugye bayibuli zaffe ez'oluganda. Is it Luganda or Luganda? Luganda. ez'oluganda. Let's bring out our Bible, please. tugye bayibuli zaffe I ffenna. want somebody who can read that language for us. njagala tufuna omuntu asobola okusomera olulimi olwo obulungi. Genesis chapter 3, verses 1 to 11. lubereberye ensula 3 okuva ku lusooka mpaka ku lw'ekumi. Agenda kusoma. Luganda. Give the person the microphone. Let the person read for us. tufune omuntu asobola okusomera obulungi oluganda batusomere. Genesis 3. olubereberye Brethren, stop. sokolireko When you are coming to church, bw'oba ozze ku kanisa many of you are doing well. mwenna mulabika bulungi I know we are in debt age now. era manyi nti Bring out your pen, jjayo peniyo bring out your daughter, jjayo wowandiika and write something down. obeeko ne kyowandiika nga I nsomesa. don't want you to be like somebody. saala kubeera ng'omuntu After they have ministered nga bamaze okuweereza and he got home, n'addayo waka and they asked him, ne bamubuuza how was the service today? saavisi He said it was powerful. ng'ogamba ebadde y'amaanyi Very powerful. y'amaanyi nnyo. And they asked him, ne bakubuuza what was the scripture that was discussed? basome kyawandiikibwa ki n'otandika ate omanye Because he didn't write anything down. kubanga tolina kyowandiise wansi. When you come to the house of God, bw'ojja mu nnyumba ya mukama you never can tell. tosobola kumanya. You may be a pastor, oyinza okubeera omusumba, a bishop, oyinza okubeera omusumba you may be an evangelist. oba bishop oba evangelisiti, What you write down n'ekyowandiika wansi will stand to defend you. kijja kuyimirira okukuuma. When you want to face Satan, bw'oba ng'osinkana sitaani you have to use the word of God. olina kukozesa kigambo kya katonda. If possible, I will discuss that later on. ekyo nja kyogerako mu maaso You eyo. cannot fight the devil with mere mouth. tosobola kulwanaga ne sitaani ng'okozesa bigambo You bugambo. cannot fight devil with your academic qualifications. tosobola kulwanyisa sitaani ng'okozesa kuba nti It is wasoma. only with the word of God. ekigambo kya katonda kyokka. So when you come to the house of God, bw'ojja mu nnyumba ya mukama be willing to learn, banga weetegese be okuyiga willing to write down. era okuwandiika When wansi. you get home, bw'odda ewaka be willing to revise what you have written down. obe ng'osoma byewawandiise. Amen. Amen. Genesis chapter 3, verses 1 to 11. lubereberye 3 olusooka mpaka 11. lubereberye 3 olusooka kutuuka 11. n'omusota gwali mukalabakalaba okusinga ensolo zonna ez'omu nsiko ze yakola mukama katonda. ne gugamba omukazi nti bw'ati bwe yayogera katonda nti temulyanga ku miti gyonna egy'omu lusuku. omukazi n'agamba omusota nti ebibala by'emiti egy'omu lusuku tulya, wabula ebibala by'omuti oguli wakati mu lusuku katonda yayogera nti temugulyangako newankubadde ogukwatako muleme okufa. olwokuna omusota ne gugamba omukazi nti okufa temulifa, kubanga katonda amanyi nti olunaku lwe mugulyako mmwe amaaso gammwe lwe galizibuka, nammwe mulibanga katonda okumanya obulungi n'obubi. omukazi bwe yalabanga omuti mulungi okulya era nga gusanyusa amaaso, n'omuti nga gwakwegombebwa okuleeta amagezi, n'anoga ku bibala byagwo n'alya, n'awa era ne ku musajja we naye n'alya. olw'omusanvu amaaso gaabwe bombi ne gazibuka, ne bategeera nga baali bwereere, ne batunga amalagala g'emiti, ne beekolera ebyokwambala. ne bawulira eddoboozi lya mukama katonda ng'atambula mu lusuku mu kiseera eky'empewo. omusajja ne mukazi we ne beekweka mu maaso ga mukama. I had myself. nenekweka Don't do all those things. ani akubuuziza ebyo byonna. I don't know how many of us that have experienced that. era abasinga naffe tuyinga bwe How tutyo. many people have seen that? bameka bakirabye ekyo. The father sent to ask you a simple question. kitaawo n'akubuuza ekibuzo Begin to kitono plan. n'otandika okuba Then ng'oyogera. when I was going, bwe mbadde ngenda then somebody accosted me. omuntu n'ankwatako And then I don't know. era simanyi When he put the hand in my pocket, yatadde emikono mu and nsawo he started yange telling stories. n'otandika okuba ng'obigaziya Because you have missed the mark. kubanga olina ensobi gy'okoze. Adam has missed the mark. adamu ng'akoze ensobi Because of sin he committed. oba ekibi kyakoze He started blabbing. n'atandika They okugattako started giving questions.
giving answers to what he was not asking. n'atandika ngaddamu ku byatamubuuzizza God Katonda tamubuuzizza is ebyo asking whether you are naked or not. nga tamubuuzizza oba oli God bwegaba is nedda not asking whether. yamubuuza The only question is, where are you? ekibuzo kiri nti oli ludda wa Where are you? oliwa My brothers and sisters, abooluganda where are you today? oliwa kati Where are you today? oliwa olwaleero Are you still standing tall? okyayimiridde bulambalamba If God called, katonda singa if akuyita God called you now, singa akuyita will kati you say you are in Christ? osobola okugamba nti ndi mu If kristo God called you, bw'akuyita will you say you are in Christ? osobola okugamba nti Or ndi you mu have kristo shifted position? oba wava mu kifo Or you kyo have moved? oba wasesetuka If God asks you today, mukama singa akubuuza leero are you still in Christ? okyali mu kristo I cannot answer for myself for you. sobola kuddiramu I told you at the onset. nabagambye nga ntandika For your teachable issue. nti muteetiyo ku isirayiri omwana tayinza kutaasa taatawe tatasobola kutaasa mwana Everybody to his own problem. buli omu alina kwekolera ku nsonga ye You have to be born again. olina okulokoka You have to do it yourself. olina okukikola nga gwe Your father cannot save you. kitabu tayinza kukulokola Mother cannot save you. mama tayinza Your kukulokola father is a pastor, cannot save you. taata wadde musumba tasobola kulokola Nobody save one another. teri muntu asobola kulokola munne I'll soon finish. kamalirize natera okumaliriza Number 11. 11 And he said, n'ayogera nti who told thee that thou was naked? ani akubuulidde nti oli bwereere ani akugambye By his mouth. By his mouth. olw'akamwa kwe Nobody. He told God. n'agamba katonda God did not ask him that were you naked. mukama teyamubuuza nti oli bwereere God did not tell him. teyamubuuza We continue to prophesy in the Amen. amiina Number 1. kisooka I can't finish this siyinza kumaliriza kino about time. olw'obudde I don't like breaking time. sagala kumenya budde sagala kumenya budde bwampadde We can continue the next session. tusobola okugenda mu maaso mu session eddako Continue the next session. mu kitundu ekiddako tusobola okugenda mu maaso I don't want to break it. I Sa- don't want to overrun. We are all commanded. saagala kusooka mu budde bwe twateeseteese All right. amiina Brethren, we will continue from this section. tujja kutandikira wano we tukomye We have not finished. tetunaba kumaliriza We have not finished. tetunaba kumaliriza If this is all we are able to do, these two sections, bwe tunaba nga tukoze kino kyokka and mu we bitundu ebiri understand the basis, ne tutegeera entandikwa we have won the jackpot. awo tuba tuwangudde You understand me? muntegeera If we are able to understand as a Christian singa tukitegeera ng'abalokole tutegeera kino the reason for being a sinner, ensonga lwaki tuli how boonoonyi to avoid it, n'engeri y'okukyewalamu and how to walk in the path n'okutambulira mu makubo that God has ordained, katonda ge yateekawo we have made the right bargain. awo oba okoze bulungi otandise bulungi Because the life of a man, kubanga obulamu bw'omuntu Jesus Christ said, yesu yagamba does not consist in the abundance of what he has. tebukolebwa bintu by'alina obungi bwabyo He said it. yakyogera So, my brothers and my sisters, bannyinazi baganda bange everyone is a sinner. buli muntu yenna mwonoonyi Everyone has one dark shade or another. era buli muntu ayinza kutaasa munne naye tokkiriza ebyemabega byo okwonoona ebiseera bye eby'omu maaso Don't say my father way is the way I'm going to follow. togamba nti ekkubo lya kitange nyegenda okugoberera This is the way I know him to be doing it. era mumanyi kitange ebintu byabikola bw'ati So I will continue. naye kambikole nga ye Continue with it. totambulira mu kkubo lya kitaawo Lord bless us in Jesus' name. tambulira mu lya katonda mukama akuwa omukisa mu linnya lya yesu Let us go on our feet. tube nga tukomakaawo tuyimire ku migere yaffe tuyimire ku magulu gaffe I want us to simply, nga tusabe by the power, by the grace of God, olw'ekisa kya katonda I love to pray. njagala nnyo okusaba But we are not in that prayer session. naye tetuli mu sizoni ya kusaba I just want to lift up your voice naye njawula ebisedde bwe ziryo and ask God
osabe katonda give me the heart of understanding. okugamba ekitange mpa omutima ogutegeera Ask God to give me the heart of understanding. zibiriza amaaso go osange okumusaba akuwe omutima ogutegeera musabe akuwa okutegeera God says, what does it profit a man? katonda agamba kigasa ki omuntu yenna That lose his soul. okulya ensi yonna n'azikiriza omwoyo gwe God to give me the heart of understanding. mukama musabe akuwa omutima ogutegeera oli katonda ajjudde ekisa tandika okusaba oli katonda tandika okusaba genda mu maaso ng'osaba andika emikono gy'omu maaso ogende mu maaso ng'osaba mu eri eyo tetukyeko mu session eno buli omu kuffe musumba reverand bishop ndiga bitukwatako byonna agambye nti buli omu tewali ayamba mune kujjako tweyamba weeyamba position gy'olimu weeyamba in your own position. teri kugamba reason eno n'eno weeyambe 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 omanye obulambo bwe buli weeyambe mu linnya erya yesu kristo mwana wa katonda omulamu kama tujja gy'oli nate bulamba ffe tubanika mu maaso go otuyambe otuyambe gwe weka asobola kutuyamba gwe weka asobola kuyamba sekinoomu ku ffe mu linnya erya yesu otuyambire ddala mu linnya erya kristo yesu weefeeko obanga waze ne taata wo tasobola kuyamba bibintu eby'omwoyo takuyamba byokugenda mu ggulu weweeka ne yesu In the spiritual thing, naawe tosobola kuyamba taata wo nobwoba nga oli bulungi you can't even help your dad, however much you're well off. nammwe abaana wansi eyo muyimirire Even musabe children, all of weyambe you stand up and pray. abaana muyimirire Children, stand up. amen thank you jesus thank you jesus let's give him praise Reka tumwache chini. Amen. Let me request you to come a bit closer. 5 minutes are done. Do we have any usher? Do we have any usher in our midst? To help me tell the people outside to come in. I request all the pastors and those in the office to come back to church. Let me request you people to come a bit closer. Mama Dina and your fellow friends, please come in front. Let us come in front. Let us come and occupy. Praise the Lord. Please, brethren, sit down.
I want to believe. Can we summarize what we learned in the first section, please? Tusobola okufunza tetwatandise mu kitundu ekisoose. I want somebody to tell me a few things that you learned. Njagala wabeeko omuntu wangambye ebintu ebyo bino by'oyize nga twesomesa. Just come forward, pick them out, and tell us. Jangu okwata akazindaalo otugambye nti obadde osomesa nze njize kino na kino mu kitundu ekisoose. Jangu obeka olutegeeza. Tell us briefly. Tutegeeze mu bumpiipi. This is a teaching section, please. Praise God. I'm Brenda from Searchlight Matuga. We've learned from Genesis 3:1 to 11. Actually, what I've learned is that God speaks to us. But God does not speak to a sinner. That's what I've learned in the verse we've read. That if at all you've sinned, God is not going to speak to you. And your guiltiness is going to torture you, like we've seen Adam was. That even I've learned that let us not make an agreement with Satan. Agreement. Argument. Was it a covenant? Was it a Argument. argument? Yes. Okay, thank you. That let us not argue with Satan. That is not, as in, the repercussions may not be good. We can end up sinning like Eve. May God bless you. That's what I learned. Is there another person who wants to ask them, please? Waliwo omulala ng'olina ky'oyize ng'oyagala kujja otugambe nti njize kino. God bless you, my sister. Jangu otuwe omukisa. It's only the women that learn something, we men. Abakyala basinze okuyiza ate abaami They are muliwa. not here. No, please say your own. Tetulina kwesembereza sitaani Please, the next oba person. tetulina kuwakana na Whatever you sitaani gain, I want us to. I've learned that we are not supposed to argue with Satan. kubanga bw'ogezaako okukwatagana ne sitaani Because when you try to argue with him, aba alina okukuwangula. he automatically defeats you. Bw'ogezaako okuwakana naye When you try to argue with him, aba ajja kukuwangula. he will defeat you. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yes, viewers, well. Praise the Lord. Manya Aida Favor from Evans Gate. That's our name from Heaven's Gate. Nze kyendize kinkuteka ennyo What I've learned and that has touched me so much, nti tusaba nnyo that we pray a lot, naye nga tusabira abweru wa kigambo kya Katonda. but we pray outside the word of Mubigere God. ebigambo bingi naye nga muyinza okubamu kale ng'osabira naye nga mumamu ebigambo bitono nnyo. You may speak so many words, but when the word is not there, Nti tusobola kuwangula sitaani. there we cannot defeat Era obeera him. ng'aleekaana obuleekaasi mu maaso ga Mukama. Tewali kisa Katonda kukola. When you look at that, it's like you are Ngize nti shouting. ekisa Katonda okukola. What causes God to come Era and work, okuwangula sitaani and for us to overcome the devil, kigambo kya is Katonda. the word of God. Kama abamu. May the Lord bless you. Praise the Lord. My name is Pastor David from Hope Again International Church. Musumba David from Hope Again International Church. I learned that when you are moving with God, Njize nti bw'obanga otambula ne Katonda, God talks to you. Katonda ayogera naawe. And when you derive from God, Naye bw'ova ku Katonda, He doesn't talk to you. Mukama alekerawo okwogera naawe. And we are not impacted by what we possess. Naye ng'ekikulu nnyo si kyeto kye tulina, ekikola amakulu, We are moved or we are impacted by the word of God. naye ekigambo kya Katonda kye kikola amakulu ne kitukomako. Then we shouldn't have argument with Satan, Tetulina kuyombagana oba kuteesa na Sitaani, but we should resist naye tulina Satan kuziyiza Sitaani, and do the will of God. tukole okwagala kwa Katonda. May God bless you. Mukama abawe omukisa nnyo. I have learned the following one. Kino kyenjize, bino byenjize, kino kye kisooka. God never gives details. Katonda ye takuwa byonna, takubuulira byonna. 2. Ekyokubiri, The angel told Satan, the Lord will rebuke you. malayika yagamba Sitaani nti Katonda akumenye.
When Satan brings a conversation, the only answer to him is the Lord rebuke you. Sitaani bw'abanga agezaako okuleeta okuwakana n'emboozi mugambe nti Katonda akunenye. Number 3, ekyokusatu, it is important to read scripture kikulu nnyo okusoma ekyawandiikibwa so that you have an answer to every situation. obe ng'osobola okuba n'ekyokuddamu eri embeera zonna. Number 4, ekyokuna, a prayer without scripture is a vain prayer. essaala gy'osaba nga temuli byawandiikibwa oba oyonoonye maanyi go. Number 5, ekyokutaano, when the fire is burning near your son, you first quench yourself. omusana bwe wabanga gwaka tolina kukola Omuliro bwe guba gukwokya ne gwokya ne mutabani wo osooka kwezikiza n'olyoka ojjukira mutabani wo. Amen. Come on, yes. Amen. Kyenjize What I've learned, Sitaani amanyi bingi okutukisinga. that the devil knows much more than we do, Ye yava mu ggulu, because he is from heaven. ategeera bingi. He knows a lot, Tetulina ngeri yonna gye tuyinza kukaayana naye ne tumusinga. so we cannot defeat him in an argument. N'olwekyo tetuteekwa kukaayana naye. So we are not supposed to argue with him. Ate era n'essaala And also prayer, nga tusaba, as we pray, tulina kusabira mu kigambo kya we Katonda. must pray in the word of God. Ebigambo byaffe tebirina we biyinza konvinsinga Katonda. Our words cannot convince God. Katonda ye aba awulira mu kigambo kye. God is looking for his word Kyekimukwatako when we pray. n'alyoka akyusa embeera. It touches him and then it changes our situation. When you understand that and you claim it. Praise the Lord. Amen. Ngenyiza kintu nga kabaka ne n'abakyala bazaala abambejja n'abalangira. I've learned that as kings give birth to princes and Omusajja princesses, n'omukyala bwe bazaala omwana when a woman abeeramu and a n'ekiri man give ekibi birth to a kya Adamu child, ne Eva. we are born with the sin of Adam Obulokozi and Eve. bw'abazadde baffe oba mama waffe bakitaffe balokole. The salvation of our father and our mother cannot save us as Naye children, obulokozi bwaffe bwokka. but our salvation must be personal. Amen. Eno. Indeed, from what you have said, Okuva ku byetwogedde, my coming has never been a waste at all. okujja kwange si kwa kumala biseera yadde, I give God the glory. era Mukama muddize ekitiibwa. If you open your John chapter 10 verse 35. Yokaana 10:35. John 10:35. Yokaana 10:35. It says, if he called them gods, Nti wabanga abayita bakatonda, unto whom the word of God came, abo abajjirwa ekigambo kya Katonda, and the scripture cannot be broken. era n'ebyawandiikibwa tebisobola kumenyebwa. What the Bible is telling us is this. Bayibuli kyetugamba kye kino. There is no part of the scripture Tewali ekitundu kyonna ekyekyawandiikibwa can go unfulfilled. ekisobola okugenda nga tekituukiriziddwa. Nothing can contradict the word of God. Teri kiyinza kulemesa kigambo kya Katonda. In other words, Mu ngeri endala, God cannot lie. Katonda tasobola kulimba. So when you are praying, as I said, Bw'obanga osaba nga bwe nagambye, and you seem to have the mountain that is not moving, ng'olenga aliwo olusozi naye nga osaba teruvaawo. just search the word of God. Kati gwe noonya ekigambo kya Katonda, The aspect that backs it up, era ensonga ekigambo ekyogera ku nsonga yo and then use it. ogikozese, Just stay on it. era osigale ku ekyo. You don't have to be too many words. Toyina kubanga ofuna bigambo bingi, Stay on that particular word of God sigala ku kigambo kya Katonda ekyo that supports your intention ekiwagira ensonga yo or that meets your needs. oba ekisisinkana ekyetaago kyo. Like that, John 10:35, for example, Nga Yokaana 10:35, you can be telling God, bw'osobola okugamba Mukama the Bible says, nti mu Bayibuli egamba that the scripture cannot be broken. nti ekyawandiikibwa tekisobola kumenyebwa. God says, Katonda agamba, it was actually, as a matter of fact, it was Jesus Christ that said it. Yesu Kristo yakyogera, He said the scripture cannot be broken, it cannot lie. yagamba ekyawandiikibwa tekisobola kumenyebwa, tasobola kulimba. As a Christian, Ng'omulokole, when you continue to say it, bw'ogenda mu maaso ng'okyogera, back it up with the word of God, ng'okyogera ekigambo kya Katonda, you will discover that ojja kizuula nti the mountain will move olusozi lujja kuvaawo in the name of Jesus. mu linnya erya Yesu. Another thing I want to tell you is this. Kyenjagala okubagamba ekirala kye kino, For those people who feel that they have power,
abawulira nti mulina amaanyi okuwangula sitaani. When Satan was cast out, sitaani bwe yagobebwa 1/3 of the angels, kimu kyakusatu kwa malayika 1/3 of the angels, kimu kyakusatu kwa malayika they came with Satan. bajja ne sitaani. God pushed them to the second heaven katonda yabasindika mu ggulu eryokubiri because Satan was going to a level that if they cast vote, kubanga sitaani yali atuuse ku kigera nti bwe balonda Satan might end up winning. sitaani ayinza okuwangula. Are you together? tuli wamu abooluganda. If God did not do anything, singa mukama teyabaako kyakola they might end up taking the kingdom from him. osanga ntutta obwakabaka sitaani He has n'abumugyako. to act fast and push them. kati alina okukola n'amugobera wala. 1/3 of the angels. kimu kyakusatu kwa malayika. So Satan has followers. kasitaani alina abagoberezi. Are we together? tuli wamu. I'm here to tell you the truth. alina baagenti. That's people that walk with him alina abantu abamukolera every day. buli lunaku But he doesn't know you. naye takumanyi. He doesn't know what God deposited in you. tamanyi katonda kyateekamu ggwe If you don't give it up, bw'otakyogera if you give it up, bw'otakyogera that was why he engages Satan in argument. naye kawa ye yakiwaayo ensonga batandika okuteesa ne sitaani. That was what she said. y'ensonga lwaki yagwa. When you want to argue with somebody, ng'ayagala okuwakaayana n'omuntu a spiritual knowledge. olina okuba n'okutegeera okw'omwoyo. A more reassuring word. olina okuba n'ekigambo ekikakasa. That is why, ensonga lwaki if you are a Christian, bw'oba mulokole the way we are, ngeri gye tuli and you are debating, you are arguing, is it right, is it right? ng'oli mu kwebuuza oteesa ogamba kituufu si kituufu. Don't go to the word of God to cross-check. kati genda mu kigambo kya katonda okebere. What did God says concerning this? katonda kino akyogerako ki. You are wearing revealing dresses. okwambala engoye zitwambala Your dress is so revealing. ng'oyambala obugoye obumpi And you are asking yourself, nga weebuuza what am I doing? Is it right or wrong? kyenkola okwambala mini kibi oba And kirungi. you don't search the scripture. genda okebere ebyawandiikibwa That says that you must not cause any of the saints to fall. nga kigamba toteekeddwa kuleetera muntu kwesittala. You are just acting ignorantly. naye ng'obadde okikola nga You tomanyi. need to read the Bible olina okusoma bayibuli to be able to use it. osobole ogikozesa. And I tell you, the more you learn the word of God, gy'okoma okuyiga ekigambo kya the katonda more God will want to talk to you. ne mukama gy'ayagala okwogera naawe. The scripture that you will read, waliwo ebyawandiika as you by'onaasoma are reading it, bw'oba ng'obisoma you can read it 10 times. osobola bisoma emirundi 10. Each time you read it, buli lw'okisoma God will tell you something different. nga mukama akugamba kintu kya The njawulo. same scripture. ekyawandiikibwa kye kimu You are reading it, n'okisoma God will say this thing. mukama n'ayogera Tomorrow kino you pick it, n'oddamu osoma you read it, n'okisoma comes with another idea. ate mukama n'akuwa ekirala. This message, when I first prepared it, bwe nasoose okuteekateeka obubaka I was buno able to finish it in 30 minutes. nabumaliriza oteekateeka mu dakiika But now 3 it's stretching to for 2 hours. naye katuli mu ssaawa 2. It is the same thing. kyekimu kyekintu The kyekimu. word of God is new every day. ekigambo kya katonda kipya buli lunaku. Praise the Lord. nga talina kuddamu nti nawulira eddoboozi. When the student is in the class, omuyizi bw'abeera mu they kibiina ask him a question, ne bamubuuza ekibuuzo and he knew it was right and wrong. ng'amanyi nti era kituufu oba kikyamu. Where are you? bamubuuza oliwa. I'm on my bed. I'm on my bed. ndi mu kitanda kyange I'm in the church. ndi mu kanisa I'm in the class. ndi mu kibiina. That is a positional question. kibuuzo kya kifo oba bw'oli ng'olina okumuddamu nti ndi wano. When he says, where are you? ne bakugamba oli luddawa I had that voice. nti ate nawulira eddoboozi lyo. Is there any problem you have? kizibu kyakulira kyalina. ekibi Sin. ekibi. So, the girl went on to further to say, well, I had a voice. agenda maaso ng'agamba nawulira eddoboozi lyo Great. era ndabadde nga ntidde. Did God created him with spirit of fear? mukama yamutonda n'omwoyo gw'okufa. Brethren, abooluganda did God created any man with the spirit of fear? katonda atonda omuntu yenna n'omwoyo So, gw'okutya. what make Adam to be fearful? ki ekyaleetera adamu okutya? Sin. Sin. kibi Sin. kibi. Sin makes Adam to be afraid. ekibi kyaleetera adamu okuba nga atya. By that time, kaseera ako he now knew yamanya that what God said, nti katonda kyayogedde this was true. kyali kituufu. All he knows that he doesn't know the extent to which God will got angry. naye n'atamanya katonda anyiize kwenkana ki.
He's not praying his heart. kati ng'asaba mu mutima gwe That we have mercy. tikitange nsaasira nsaasira. He said, because I was naked. N'agamba kubanga ndi bwereere. Was that the question he was asked? Bamubuuza kibuuzo ekyo oyambadde oba toyambadde. Time I read it, Buli lwe nkisoma I always ask, neebuuza is this relevant to what he's saying? bino by'ayanukula bigasa. Where are you? Bamubuuza oliwa. He said, I was naked. N'agamba mbadde bwereere. Don't you think that Adam was mad? Katonda ogamba yalowooza nti Adamu mulalu. No, let's be sincere with ourselves. Katubeere amazima. You see a man, or you see a lady. N'olaba omuntu oba omusajja omukazi. You say, where are you? N'omubuuza oliwa. And you say, I was naked. N'agamba mbadde bwereere. Is that the right answer? Kyekyokudamu ekituufu ekyo. Oh my God. Katonda wange Where are you? oliwa mbadde bwereere. Where were you? I was afraid. Obadde wa nti mbadde ate ntidde. In Yoruba, they said, oh, Jorawo. Mu Yoruba bagamba kigambo ekyo jalama. That is, they don't resemble each other. Sorry? What? They don't resemble. The Tebikwatagana. answer does not resemble the question. Kyozzeemu tekikwatagana ne kibakubuuzizza. Resemble at all. Tebikwatagana yadde. They don't resemble. Tebikwatagana. Where were you? Obadde wa? Because I was naked. Kubanga mbadde bwereere. God have mercy. Mukama tusaasire. But that was the foolish answer Adam gave. Naye ekyo ekyokuddamu ekyobusirusiru Adamu kye yawaayo. Every time Buli kaseera konna a child of God sin, omwana wa Katonda lwayonoona. you see a man Olaba omuntu going to sleep with another woman, n'agenda neebaka n'omukazi omulala. and then impregnated that woman. God wants to expose him. Mukama n'agala amubikkule n'amufulisa olubuto. Then impregnated that woman. N'amufulisa olubuto. And when they bring the child, Bwe baleeta omwana I say it's the work of them. ne bagamba nti omulimu gwa Sitaani. Is that the flesh? Yes, the work of them. Nti ogwo omulimu gwa Sitaani. Was it the devil that impregnated the woman? Sitaani yafulisa omukazi oli olubuto. The question that just don't resemble the answer. Olaba nga tebikwatagana. They don't resemble. Tebikwatagana. Sin. Ekibi. Sin is terrible. Ekibi ddala kibi kya mutawaana. And verse 12. 12. And the man said, Sajja n'agamba the woman whom thou gavest to me, to be with me. Omusajja n'ayogera nti omukazi gwe wampa okubeera nange. Let's read it again. Ekisome. And the man said, Omusajja n'ayogera nti the woman whom thou gavest to be with me, omukazi gwe wampa okubeera nange she gave me the tree, yampadde omuti and I did it. nange ne ndya. Part of his answer. Kyekitundu akyayanukula olwaddamu ekibuuzo oliwa. Adam was trying to straighten his argument. Ng'agezaako okukiwanvuya akigattako. Are we together? Tuli wamu abooluganda. He knew he has answered badly. Ng'akimanyi nti azzeemu mu bukyamu. He knew what? Ng'akimanyi. He knew he has answered, he has failed the question. Akimanyi nti ekibuuzo akigudde. He's not trying to rationalize the answer. Kati agezaako okuba nga akinnyonnyola akirikkako. And that's what we tend to do. Naffe tutera okukola. Each time Buli mulundi we will give argument. tuba nga tuli mu kulumbagana ne tuwa ensonga. It is my husband. Mukyala wange, mwami It is wange, my wife. mukyala wange, It is my work. mulimu gwange, It is my this. kino It is my that. kye kikoze. Before the introduction of sin, Nga ekibi tekinaba kujja, did he not know that the woman was given to him? yali takimanyi nti omukazi yamuweebwa. Was he not aware? Yali takimanyi. So when did he become an issue? Kati lwaki omukazi afuuka ensonga? Has he not been cooking for him? Abadde tamufumbira. It can't be the first time. Si gwe gwali mulundi It ogusoose. cannot be the first time if we give Adam food. Si gwe mulundi ogwasooka kale okuwa Adamu ekyokulya. That will become an issue. Ne lwaki kwolwo kyafuuka ensonga? How is it a reference point? Lwaki kati kyasongako? See the way God has. Nga Mukama ng'ekya yamukolamu. Katonda ye tatwala kwewolereza The kw'abantu. greatest thing God did
katonda kyeyakola Let's see what he did. tulabe kyeyakola. And that was 13. Kumi And na the satu. Lord God said unto the woman, 14 katonda n'agamba what is this that thou hast done? n'agamba omukazi kyokoze. 13 And the woman said, omukazi n'ayogera nti the serpent beguiled me, omusota gunsenzesenze and I did eat. kyenva ndidde. Now, you start from 14. bw'otandikira ku 14 God starts apportioning punishment straight. katonda atandika okugaba ebibonerezo mbagirawo. He didn't go back to serpent. teyaddayo eyo He sitaani said, what did you do? n'okumubuuza nti gwe sitaani wakoze eki. Are we together? tuli wamu abooluganda. God is a God of justice. katonda ye katonda asala ensonga musango gw'ensonga. When it comes to sin, bwe kituuka ku kibi God, yes, we can say we forgive, but you suffer your punishment. osobola okugamba nti ajja kusonyiwa naye era ssebe ekibonerezo kyo okikola. God does not condone sin. katonda teyekkaanya na kibi teyeekireranya na kibi. God likes sinners. katonda ayagala He boonooye doesn't like the sin they commit. naye ekibi kye bakola takyagala. And as long as the sin is with the sinners, ate kasika ekibi kibeera mu that mwonoonyi. is why they are far away from God. ensonga lwaki babeera wala ne katonda. Because his eye cannot behold iniquity. kubanga amaaso ge tegasobola kutunuulira bubi. Are we together? tuli wamu abooluganda. The eyes of God cannot behold iniquity. amaaso ga katonda tegayinza When kutunuulira bubi. Jesus Christ was on the cross, yesu bwe yali ku musalaba. when he was on the cross, bwe yali ku musalaba he said, Abba, Labba, Sakami, n'agamba laba kisanne, which is to say, ekitegeeza my father, kitange my father, kitange why hast thou forsaken me? kiki ekikundesezaawo. That was the only time in the scripture gwe mulundi gwokka mu that byawandiikibwa. God was not in conformity with Jesus Christ. kati katonda nga takwataganye na mwana we tebali wamu. When Jesus Christ carried the load of sin on his neck, yesu bwe yeetika ekibi ky'abantu ku bulamu bwe, God has to turn the other way. katonda ng'alina okukyusa amaaso ge ng'atunula eri. He didn't look at him on the cross. teyamutunuulira ng'ali ku musalaba. God doesn't like sin. kuba ataagala kibi, He hates it with passion. akikyayira ddala. So you would say that God likes sin. bw'ogamba nti katonda ayagala ekibi, You are a joker. oba osaaga, You are the greatest fool on earth. oba gwe omusibu asinga mu You are nsi, deceiving yourself. oba weerimba. God hates it. katonda ekibi akikyawa. yesu n'agamba nti kitange lwaki ondeseewo, Because he was carrying the load of sin upon his head. kubanga yali yeetisse ekibi ku mutwe gwe Calvary. ku musalaba e kalivaliyo. So God started punishment instantly. katonda n'atandika okugaba ebibonerezo mbagirawo. He said, verse 14, 14 and the Lord God said unto the serpent, katonda mukama katonda n'agamba because omusota thou nti hast done this, kubanga okoze kino thou art cursed okolimiddwa above all cattle, okusinga ensolo zonna and above every beast of the field. na byonna ebiri mu nsiko. Upon thy belly olubuto lwo shall thou go. konaatambuliranga. Before, mu kusooka serpent was standing tall. omusota gwayimiriranga, When God made the pronouncement, naye katonda bwe yalangira ekibonerezo Satan fall flat. n'agwa wansi. Today never rise. okutuusa leero teguyimiriranga. Judge instantly. katonda yasalirawo omusango obagirawo. If you commit sin bw'oyonoona bw'okola ekibi and you still manage to escape, n'osobola okutoloka, know fully well, teweeroola knowing fully well nga otokimanyi bulungi that you are carrying a great grace. nti weetisse ekisa ky'amaanyi. Are we together? Amen. If you commit sin singa oyonoona and God overlooks it katonda n'akuleka n'atakitunuulira and did not issue punishment immediately, n'atakubonereza I mbagirawo, want you to understand, njagala okitegeere, I want you to know njagala omanye that you are carrying a great grace. nti weetisse ekisa kingi, And the grace of God, era ekisa kya katonda don't frustrate it. tokizanyisa, Don't abuse it. tokikozesa bubi. Are we together? Tuli wamu. If you are doing something wrong bw'oba bwena ekikyamu kyokola and you know it is wrong ate ng'okimanyi kikyamu and you continue in it n'ogenda mu maaso ng'okikola, and you are still going scot-free, ate ng'okyagenda mu maaso ng'okitambuliramu, let me tell you there are two things. waliwo ebintu bibiri. There are two types of people. Waliwo abantu ba mirundi ebiri. There are some that's in the camp of Satan. Waliwo abantu abali mu weema ya Setaani. Those ones,
abo They can sing to tomorrow. basobola okwonona mpaka Already they enkya are not going anywhere. kubanga bo tebanaye gye balaga. Don't enter their vehicle. Toyingira motoka yaabwe Because their vehicle will lead to hellfire. kubanga yo ebatwala mu kuzikira geyeena. But if you are a child of God, naye bw'oba mwana wa Katonda in the beginning, mu kutandikwa Adam and Eve, Adamu ne Kaawa they are in the camp of God. bali mu weema ya Katonda. That was God punished them. Yesu lwaki Mukama yababonereza? You understand me? Muntegeera? That was why God punished them. Yesu lwaki ababonereza? If they are not in the camp of God, Singa tebaali mu kampu God ye, has no business punishing them. Mukama tyande babonereza Because already they are under punishment. kubanga bali wansi wa kikolimu olw'ente. Any man, Buli muntu yenna, any woman buli mukazi yenna that is a sinner, nga ye mwonoonyi, leave him alone. muleke And if he doesn't want to repent, nga tagala kwenenya, that's a different ball game. oyo muleke ali mu bibi ebirala. What I'm saying is not applicable. Era kyenjogerako He's tekimukwatako already under curse. kubanga yali wansi wa He's kikolimu, already under punishment. ali wansi wa musango Serve it to the end. era agenda kuweererezaamu mpaka But if you're a child of God, ne bw'oba mwana wa Katonda and then you sin, n'oyonoona, and God tends to overlook it. Mukama n'alaba And the n'abanga person atakulabye, and God, it turns his eyes away from it. n'aggyawo amaaso ge n'atakubonereza. Njagala okitegeere, I want you to know njagala okimanye that you are under a great grace. nti oli wansi w'ekisanga ky'amaanyi. That grace, Ekisa ekyo don't abuse it. tokikozesa bubi. It will come to a point, Ekituuka akaseera, God will leave you alone, hand over you to Satan. akaseera katuuka bw'otenenya Mukama n'akuleka n'akuwayo eri Sitaani. I give you an example. Nja kuwa ekyokulabirako. You are a lady, Waliwo omukyala you are pregnant outside wedding. ng'omufulisa olubuto ali wabweru. You are pregnant outside wedding. Oli mukazi wafuna olubuto naye nga toli mu gatte, toli mu nfumbo. And then you went and do abortion. N'ogenda ate n'oggyamu olubuto. And nothing happens to you. Ne watabaawo kikutuukako, You only lose the baby. omwana n'afa. Your womb is intact. N'osigala ng'olubuto oluwe luli, It is okay. nga bintu byonna biri And bulungi. then you continue again. N'ogenda mu maaso n'okikola. I will advise you, Nze nkuwa amagezi, turn from that journey erwo olugendo luveeko okyuke, and go back to God oddeyo eri Katonda, and repent. weenenye. Because if you continue with it, Kubanga bw'ogenda bw'otyo mu God maaso, will hand you over to Satan. Mukama ajja kuwayo eri Setaani. If any preacher tells you, Omubulizi yenna bw'akugamba, if any man of God tells you musajja wa Katonda yenna bw'akugamba that what you are doing, nti kyokola that continue in it, genda mu maaso God ng'okikola, will forgive you. Mukama ajja kusonyiwa. He is a murderer. Oyo aba mutemu Because he's out to kill you. kubanga aba ayagala kukutta, He's a murderer. aba musi, He's not telling you the truth. takubulidde mazima. I won't be a murderer. Sijja kubeera mutemu, I will not be one. sijja kuba mutemu. And I want to believe that you will not be one. Era nange njala okukkiriza nti naawe tobeere bw'otyo. So God has no respect for sin. Katonda ekibi takissaamu kitiibwa. Instantly, Mbagirawo He made pronouncement. n'akola okulangirira, Made judgment. n'asala omusango. So, N'olwekyo I want you to understand. njala tutegeere, Number one, kisooka that God does not take excuse. nti Mukama tatwala kwewolereza. Abraham was trying to rationalize Ibulayimu yageza teri kisobola kutaasa when you commit sin. bw'okola ekibi, It's only forgiveness. okuggyako okusonyiyibwa, okusonyiyibwa. Number two, Ekyokubiri, God can write our past mistakes. Katonda asobola okuwandiika ensobi zaffe ezayita. As a matter of fact, He writes our past mistakes. Katonda kyabitunuulira. The Lamb commanded all men, Naye alagira abantu bonna kakati all you were to repent, yonna yonna okwenenya, because He had appointed a day kubanga ataddewo olunaku in which He will judge the world bw'agenda okusalira ensi omusango in righteousness mu butuukirivu, by that man whom He had ordained. okuyita mu musajja oyo gwe yateekawo, Wherefore He had given assurance unto all men, kyatuwadde obukakafu ng'abantu ffenna, and that He had raised Him from the dead. bwe yamuzuukiza okuva mu bafu. The time of ignorance, Ebiseera eby'obutamanya God will overlook. Katonda abisussa amaaso. The time of ignorance, Ebiseera eby'obutamanya bisussa amaaso. as many of you that are hearing this message this afternoon, Era mwenna abali wano ettuntu lino you are no more ignorant. temukyali nti temumanyi, You are fully aware. mumanyi bulungi. Amen. Amiina. Because every idle word
kubanga buli kigambo kyonna eky'obusirusiru What you hear, buli kigambo ky'owulira God asked me, Katonda kyaŋŋambye I will tell him. nja kikugamba Of course he knows. kubanga akimanyi That I have delivered nti nkyogedde what he gave me to give you. buli kigambo kyampa kyengenda okwogera era akimanyi tegenda kyogera. So there is always a time of ignorance. bulijjo wabeerawo ebiseera ebyobutamanya. There are people that died under the law. waliwo abantu abaafiira mu mateeka. So how is God going to judge them? Mukama agenda basalira atya He's going to omusango? judge them by the law. Agenda basalira omusango okusinziira ku mateeka ge baalimu. They don't know that Christ has not come then. kubanga Kristo yali tannaba kujja Christ has not manifested then. nga tannaba kweraga Kristo. So they are going to judge by the law of Moses. Kati Mukama agenda basalira omusango okusinziira ku mateeka ga Musa. But after they know Christ, naye kasaba amanya Kristo and Jesus Christ has come, era nga Yesu yajja and he gave his life, n'awaayo obulamu bwe and he died on the cross, n'agenda ku musalaba and we say, no concern me. n'ogamba tebinkwatako ebya Yesu He said, that's not my business. nti ebyo si nsonga zange He said, it does not concern me. tebikukwatako He said, he can die, that is his own headache. n'ogamba bwajja afe afa bibye You will be judged by that. By that. ojja kusalibwa omusango ku lw'ekyo. My prayer to everyone here this today Essala yange eri buli muntu yenna ali wano is olwaleero that Almighty God nti omuyinza wa byonna Katonda will help every one of us atuyambe ffenna not to die in sin. tuleme okufiira mu kibi. Number 3, ekyokusatu Isaiah chapter 10 verse 1 and 2. Yesaaya 10 olusooka n'olwokubiri. He said, woe to them that decree unrighteous decree, nti zibasanze abalangirira okulangira okutali kutuukirivu and that write grievous which they have prescribed. n'abawandiisi abawandiika obukyamu. Let me read it again. Kankisome nate. He said, woe unto them that decree unrighteous decree, Tuli mu Isaaya 10 olusooka nti zibasanze abateeka amateeka agatali ga and butuukirivu that write grievous which they have prescribed. n'abawandiisi abawandiika obukyamu. Woe unto them. Zibasanze, Woe unto them. zibasanze, Woe unto them. zibasanze. Every man, Buli muntu yenna, every woman buli mukazi yenna that decree unrighteous decree, alangirira amateeka agatali ga butuukirivu, that prescribe, that is saying the wrong thing, ayogera ebintu nga bikyamu, that takes the Bible akyusa Bayibuli and manipulated it, n'agikyusakyusa n'agisulika that he can make money. asobole okwekolera ssente. Anyone that does that, Buli muntu yenna akola ekyo, the Bible says, Bayibuli egambye woe unto them. zibasanze, Woe unto them. zibasanze. And anyone that prescribe unrighteous judgment, Era buli akola amateeka agali ga butuukirivu, butali butuukirivu, unrighteous judgment, butali butuukirivu mu mateeka gaabwe, butali butuukirivu. may God help us in Jesus' name. Mukama atuyambe mu linnya lya Yesu. You see, I need God to work on our hearts. Njagala Katonda akole mu mitima gyaffe. I need God to help every one of us. Njagala Katonda atuyambe ffenna. Even you are lawyers, Ne oba ng'oli munnamateeka, you are judges, ng'oli mulamuzi, you are pastors, oli musumba, everyone is affected. buli muntu yenna kimukwatako. If all you do is to call the white black and black white, Bw'obanga kyokola ekyeru kita kiddugavu ate ekiddugavu n'okiyita ekyeru, what is right, you call it wrong. ekituufu n'ogamba nti kikyamu, What is wrong, you call it right. ekikyamu n'ogamba nti kyekituufu. Just as they asked Adam, Nga Adamu bwe baamubuuza, where were you? oliwa? Having a day. Nti ndi bwereeru. Where were you? Oliwa? Leg was paining me. Okugulu nga kunnuma. Is that what you asked? Tebakubuuzizza ekyo. Unrighteous. Butali butuukirivu. Only black, white. Ng'ekyeru okiyita kiddugavu. You begin to blabbing, begin to tell lies. N'otandika okulimba n'okudyekadyeka. So that you can collect money from people. Olimba ofune ssente okuva mu bantu. You read the scriptures upside down. N'osoma ebyawandiikibwa You are in ng'obisubise. your church. Ng'oli mu kanisa yo. Understand before they see you. Era nga tebannakulaba For counseling. okuba ng'obawabula. They will not put a bucket. N'oteekawo ekibbo ekinene Basket. oba ekisero. You say they should go. How much do they say they always go? Either 50,000 or 100,000 Nti okulaba omusumba mu kansoli bw'osobola okuteekayo emitwalo 5 oba 10 before you come for counseling. nga sinaba kuwabula. Drop this. Sooka oleete ssente ate Before you ndeke. see man of God. Nga tunula omusajja wa Katonda sooka otegese. Zaaki It's like the tools in their hands.
n'obanga oli kikozesebwa mukono gwa Mukama They to manipulate you. naye obanga tokina kigambo batandika okubyeekadyeka Laziness. oli munafu ngojani munafu You are too lazy. oli munafu nnyo God is not like that. Katonda talinga bwatyo If you are a product of your father, bw'obanga wava mu kitaawo let me tell you by the way, kambabuulire God created us. Katonda atutonda. How do you know that the child belongs to you? Omanya otya nti omwana wo You get DNA. okola DNA okisanga wa Sorry? Machine. Blood? musaayi Yeah. Wow. That is how we are teaching. You get DNA from the blood. ogijja mu musaayi DNA ebikwatako ebyokusaayi The blood of Jesus Christ. omusaayi gwa Yesu Kristo What's the DNA? DNA lyagwo yeriwa Is it Joseph? ye Yusufu What's the DNA? ogijjawo eyo gwa Yesu bava wa Katonda. If you want to know who is the father of a child, bw'oba oyagala okumanya taata go w'omwana through the blood. ogenda mu musaayi n'okebera. Saying the battle of love. Brethren, as I was saying, bwe mbadde ŋŋamba if you want to know the DNA or the pathological father of every human being, bw'oba oyagala okumanya taata w'omuntu yenna ogenda eri omusaayi that is it. bwekyo bwe kiri. So if you want to know whether this child belongs to me, that one belongs to me, oyagala okumanya then you diagnose, then you get the DNA, then take the death of the father, do it. okutegeera nti ono ye taata w'omwana bagenda mu musaayi ne bakebera ne bakakasa nti ono ye taata wo kasi taata wo. Jesus Christ comes with the blood of the Almighty God. Omusaayi gwa Yesu Kristo gwava eri omusaayi gwa Katonda Kitaffe Ayinza Byonna. In the olden days, Mu nnaku ez'edda they were using rams, animals as sacrifice baakozesanga bisolo nga ssaddaaka ne bawayo ente to purify. okuba nga beetukuza. But when Christ came, Naye Kristo bwe yajja that is why the blood is so pure. Yesu lwaki omusaayi gwe mutukuvu nnyo. The blood of Jesus Christ has the power, Omusaayi gwa Yesu gulina amaanyi it has all it takes gulina amaanyi gonna to forgive sins, okusonyiwa ebibi, to cleanse it. kulongoosa. Amen. Amiina. Because it's the blood of God Himself. Kubanga gwe omusaayi gwa Katonda yennyini. So, God, if you are a product of your father, Bw'obanga oli mwana wa kitaawo you are not expected to have contamination. tosuubirwa kubaamu na bintu byonna bikutabulatabula bikyamu, Sin will contaminate you. kubanga ekibi kikwonoona. Sin is a destroyer. Ekibi kizikiriza. I will revisit that next time. Nja kyongerako mu maaso eyo. I was reading Isaiah chapter 10 verses 1 and 2. Yesaaya 10 olusooka n'olwokubiri bwe tusoma. Read one. Tusomyeko olusooka. It says to turn, verse 2 says to turn aside the needy from judgment, Olwokubiri agamba nti okugoba abanaku balimu okusalirwa omusango and to take away the right from the poor of my people, n'okubanyagako ebyabwe abaavu, that widows may be their prey, bannamwandu babeere mu munyago gwabwe, and that they may rob the fatherless. era bafiiriddwa bakitaabwe babafuule omunyago The gwabwe. summary of it is this: Kino bwakito bwakifunza. if it is your plan, Bwebanga yeteekateekayo, if it is your plan, bwebanga yeteekateekayo is to rob Peter to pay Paul. So you rob Peter, okubanga oba Peter you use it to pay Paul. osasule Pawulo, That is robbing Peter to pay Paul. ng'oba Peter ate osasule Pawulo, Take from this, n'ojja wano take from this, n'onyaga gw'oli, take from this. n'onyaga gw'oli. Let me tell you, Kankutegeeze, you can never be satisfied. tojja kubanga omatira, To take eternity, ojja kubanga ogenda mu maaso, continue to shoot eternity. ojja kubanga mpaka mulabu butagwawo. When Adam committed sin, Adamu bwe yakola ekibi it was not in the spot. tekyali mu It mbagirawo, was not in the place where he was supposed to be. nga tali mu kifo kye mwalina okubeera. He shifted goalposts. N'akyusa ekifo, He shifted position. n'akyusa ekifo kye. If God wants to bless you,
katonda aba ayagala okuwa omukisa and you added sin to it, n'ogattako ekiri ate and sin shifted you off the course. ekibi nekikujjawo olina okubeera tosobola kuweebwa omukisa kitegeere Are we together? tuli wamu I will show you the scripture. nja kulaga mu byawandiikibwa When God wanted to test Abraham, katonda bwe yayagala okugezesa ibulayimu God told him, katonda yamugamba go to a particular place. genda mu kifo kino Are we together? tuli Go wamu to a particular mountain genda ku lusozi luno and sacrifice Isaac osaddake isaaka unto me. eri nze He gave him the location. n'amulagirira He ekifo gave him the address. n'amugamba wagenda Immediately before the marriage, lunaku olwaddaku ku makya Adam obeyed. ibulayimu n'agonda One thing I love about Adam is kino kye njagala ku ibulayimu man is always doing everything on the same. ng'omusajja akola buli kyonna mukama kyamugambye akikola mbagirawo When God asked him to sacrifice his children, go also. mukama bwe yamugamba okubanga akomola abaana be olunaku lwaddako That same day, olunaku lwe lumu lwennyini Abraham did it. ibulayimu n'akikola tayonoona budde ng'alinda Then of course, I hear abamu kuffe wano God is speaking to him. katonda ayogera naawe Do one thing. obeeko kyokola One thing obeeko kyokola for him. okimukolire You are dilly-dallying. naye nga oli mu budde ero n'eri leero I'll do it tomorrow. yakikola enkya Give me more time. mukama mpa akaseera Give me this one. mukama mpa obudde Give me excuse. sooka okole kino nowe ekyokuweereza Dilly-dallying. n'odda mu kudde eno n'eri The Englishman will say we procrastinate. omuzungu agamba nti n'okisindiikiriza mu maaso You can't be the friend of God. tosobola kubeera mukwano gwa So katonda God told Abraham, katonda n'agamba ibulayimu go to Mount Horeb. genda ku lusozi kolefu Sacrifice. osaddake isaaka The man the following day olunaku olwaddako took Isaac. n'akwata isaaka Took the man power. ne bagenda They went there. ne bagenda They get there. ne batuukayo He was about to sacrifice. yali anaatera omusaddaaka The Bible said that the angel of the Lord called from heaven. malayika wa mukama n'akyo okuva mu ggulu He said, now I know that you love me. n'amugamba kati mmanyi nti onjagala And God did something. katonda n'abako kye yakola He asked Abraham to look at a particular direction. n'agamba ibulayimu atuule ku mabbali There he saw a ram awo n'alaba endiga ensajja caught in the ticks ng'ekwatiddwa mu magwa of the bush. mu kasiko Now this is what I'm doing. kino kye ŋŋamba If Adam has taken Isaac to another location singa ibulayimu yali atutte isaaka mu kifo kirala to sacrifice him there, okumusaddaakira eyo Isaac will die. isaaka yandifudde. Are we together? mumpulira abooluganda You guys are not ready. You are not ready. temuntegeera kyemmanyi engeri gye mbalabamu Now, if Abraham takes Isaac singa ibulayimu yatwala to a isaaka raw place mu kifo ekikyamu outside what God has prepared, ekyo mukama nga si kyamugambye God has already ordained the miracle. kubanga mukama yali ataddewo ekyamagero dda The ram has been kept there, nga endiga imaze waiting okukwatibwa for the weeri obedience of Abraham. ng'erindirira bugonvu bwa ibulayimu Your blessing has been kept in a particular place for you. naawe n'omukisa gwe Your weeguli blessing mu has kifo been ekimu kept in a particular house of a man ng'omukisa gwe weeguli that mu nyumba God has y'omuntu ordained for you. mukama gyakuteekedde But you don't carry your load. naye bwe mukama You want to utagendayo marry this one, oyagala fumbirwa oli want to marry that one. oyagala fumbirwa oli That is why you don't make it. yesu olwaki toyitamu tobeera na mukisa That is it. bwekyo bwe kiri God has ordained the blessing for a particular reason. katonda ateekawo ekifo olw'ensonga God is not by luck. si lwa lukisa kisa But this is God told you, katonda wagamba marry this woman. wasa omukazi ono He said, no, n'ogwamba nti nedda I will not marry her. sijja muwasa I will not marry her. sijja muwasa Because God is not going to tell you that in future. kubanga mukama tagenda kugamba nti mu biseera ebyo mu maaso This is what I see in her. kino kye mulabamu That will be a benefit to you. ekijja okuyamba mu maaso I told you before. nabagambye That nti God will tell you in part. katonda agambako God will bitundutundu always say marry her. mukama yagamba muwase He will say why. tagamba lwaki olina You omuwasa have to ask God. He will tell you. tajja kugamba ne wonaamubuuza Because of them, gwena gwola gonzi anybody that want to live, who want to be a Christian, oba weyala kubeera mulokole anybody who want to serve God, buli muntu enaagala okuweereza katonda obedience first.
obugonvu kye kisooka God is a military man. era ng'obwanga omusajja omujaasi Katonda mujaasi It's not democratic. si muntu wa bya God does not demokurasi discuss. si bwe kiri It doesn't. nedda Put it down. tuwandike wansi God is a military man. Katonda musajja God is mulwanyi a man of war. musajja mulwanyi The Lord Katonda is his name. era nga mulwanyi God does not discuss. Katonda tateesa That is why when he wants to bless you, yesu abantu abaagala he okubuuza doesn't ask the demons to say, can I bless my daughter? tasobola kusooka kwebuuza Doesn't take mwana permission from omusa anybody. tasobola kwebuuza muntu yenna Ask your father. tabuuza kitaawo oba anakuwomisa nedda He just does it. yakikola bukozi That is God. oyo Katonda So when God says, Katonda bw'agamba go this way, genda sayidi eno I say, bwe n'ogamba nedda God is not going to force you. Mukama tagenda kukaka Are we together? tuli wamu God is not going to force you to obey him. Mukama tayinza kukaka gw'omugondere You see, sometimes I wonder, oluusi neewuunya why did God leave the tree lwaki Katonda yaleka omuti in the Garden of Eden? mu nnimiro ya Why did Edeni he plant it in the very beginning? lwaki yaguteeka nawo Why? lwaki If he knows, which he knows, ng'amanyi ate era ng'amanyi nti kujja kuvamu ebizibu why did he plant it there? lwaki yagutonda n'agusimbawo The answer is simple. ekyokuddamu kyangu Always want to test obedience. ayagala okugezesa abamugondera Everything you do, buli kyokola God requires obedience. Katonda ayagala ogonde Are we together? tuli wamu mu luganda God do what? Katonda ayagala ki He requires obedience. ayagala kumugondera Obedience is the master key. okugonda kye kisumuza If you want ekikulu to walk with God, bw'oba oyagala okutambula ne you Katonda must learn to obey him. olina okuyiga omugondera Whether it is raining, oba ng'enkuba whether etonda it is dry, omusana gwaka whether it is sunny, oba musana nga guno obedience. olina kugonda Obedience. kugonda Obedience. kugonda Nobody can. You can't do anything with God if you can't obey. tosobola kukola ne Katonda okuggyako ng'omugondedde The moment you are wise in your own sense, kasa weefuula omugezi mu magezi go you know many of us were very wise. kubanga bangi kuffe twefuula amagezi Hello, etuli you know we are very wise. tugamba tuli bagezi nnyo The woman of Sarah, omukazi wa Servat woman of Sarah, the widow of Sarah. Zarephath. namwandu owa Zarephaasi Elijah came to her. Eriya yajja gy'ali He said, what do you have at home? namubuuza olina ki He said, I have this bake or something flour. namugamba ninayo akakanyenganotono It's just 1 meal. just kyamusana kimu kyokka When I eat it ngera kirya with my daughter and my son, ne mutabani wange we just go and ask. tugende tufe Elijah said, Eriya n'amugamba don't give yourself first. tosooka kulya Give me first. sooka ompeeza Go endye and cook that for me first. genda onfumbira endye I will today. buli wamu And the woman obeyed. omukazi n'agonda And they didn't die. era tebaafa The family did not kill them. enjala teyabatta So anyone that is obeying God buli muntu yenna agondera by Katonda the powers in the name of Jesus, olw'amaanyi agali mu linnya erya heaven Yesu will sustain you. eggulu lijja kukuwanirira But brethren, naye abooluganda if you are very wise, bwe weefuula omugezi you are very wise, ng'oli mugezi then awo God will use you. Mukama ajja kukuleka I was when I was coming up as a Christian, bwe nali nga nkula ng'omulokole after some time, I was appointed as a deacon. I was appointed as a deacon. ne bannonda okubeera dikoni That church, they're supposed to vote. era mu kanisa eyo nga balina okulonda Anybody that will be a deacon, they will vote. ng'anaabeera omudikoni bamulonda bulungi bakuba akalulu But by the grace of the pastor, olw'ekisa just called me one day, eky'omusumba nampita the Sunday service. nampita savisi nagamba jamu I came out. nevaayo I laid down. nagamba fukamira wansi Laid down. nefukamira Started praying. natandika okusaba Said today, nagamba kuba leero then you as a deacon. nkutikidde ng'omudikoni That was very blessed. era bwekyo bwe kyali Every church prayed for me. ne bansabira ekkanisa yonna I joined the rank of deacons. awo ne nnyingira mu ddaala ery'abadikoni
Then, whenever, as a deacon, kati nga mudiikono we are always in charge of the money. nga ffe tukola ku ssente ezirabirira. We collect the offering, tukuŋŋaanya ebiweebwayo count it, ne tubibala we do everything. ne tukola byonna The one that pays the pastor's salary, ne tusasula omusala gw'omusumba everything, nga byonna tubikola but the one to charge. nga ffe tufuga. There's a particular one. naye waliwo Reckoning. omu ku mikwano gyange When we come in the songs on Sunday, ng'ajja ku sande we have collected maybe Sunday school offering. ng'amaze okuŋŋaanya sente okweza Sunday school Just put money, hands in his pocket at the offering plate. nga ye akwatamu Hey, we call the messenger. There's a man that used to do church errands. n'ayita omuntu oyo akola ku by'esente Go and buy me this meat pie. n'amutuma agenda ongulirayo ekyokulya Say, mupaali brother, will you eat? n'agamba onaalya I oluganda say, eat what? ne mugamba ndye eki Eat apostate ndye ekigo ekikolimiddwa that is cursed. ekigo ekikolimiddwa Eating it, nze nkirye not me. si nze si nze I can't be there. I cannot be there. sisobola kubaawo I can't be part of it. sisobola kubeera kitundu ku kyo. Maybe you are in the congregation. osanga oyo mu kibiina And where you get your money, nga gy'ofuna ssente how you think you are being fed. engeri gy'oliisibwamu Put your hand in the offering plate. kwe kuteeka omukono mu ssente ezikuŋŋaanyiziddwa ekiweebwayo It's a terrible thing. kintu kya bulabe. Don't be too smart. teweefuula mugezi. God loves you, katonda akwagala but doesn't love the sinner. naye tayagala kibi kyokola. Let's get it. tukitegeere bulungi. tekyewuunyisa When God decided to bring me home, take me here, take me there, katonda bwe yasalawo okubanga anyimusa ntwale nga ntwala eri not easy. abantu abo nali nga ndi mu Nigeria mbuuza katonda Lord, mukama I want to travel. I want to enter your place. njala kutambula nyimireko mu nyonyi ntambuleko I want to travel. njala kutambula. When God now started showing me travel, kati mukama bwe yatandika okundaba nga ntambula nga mbuuka ngenda mawanga it's only pilot that can say, I beat you to travel. It's only pilot. payiroti yekka yansinga okutambula ennyo. It's only pilot. payiroti yekka. Because as I'm last year, omwaka ogwedde when I leave my house on Monday, bwe nva I will take flight to the office. In another nva country. ewaka okulinnya ennyonyi ogenda okukola I'll take flight back on Friday. ate ne nenya ennyonyi okuluka nenkoma buli wiiki nina okulinnya ennyonyi ogenda okukola ate I said, nenzira Lord, I'm tired of traveling. ne ŋŋamba mukama nkooye okulinnya ennyonyi nkooye. You understand me? mutegeera You just have to learn obedience. bw'olina kuyiga kugonda Obedience. bugonvu Obedient. Very, very key. kisumuzo kikulu. Nobody can walk with God teri muntu ayinza kukola ne katonda if you don't learn to obey Him. bw'otayiga kumugondera. God says, go to this direction. mukama n'agamba genda okole This kino is the one I will go. n'ogamba nze nja kugenda eno. And you know one thing? omanyi ate ekyo kino God will keep quiet. mukama ye You ng'asirika can spend 10 years osobola okumala emyaka 10 going to the wrong direction. ng'ogenda mu kkubo kyamu God will stay. katonda ye ng'asigaddewo akulinze ng'akulinze. If you come to your senses bw'odda mu magezi go after 20 years, nga wayisewo emyaka you will 20 place your step back n'otandika okudda and you will be waiting. ojja musangawo ng'akulinze. And then it means ekitegeeza the journey of that 20 years nti olwako olugendo lw'emyaka 2 is null and void. lukufudde bwereere. How many people want to go to a journey of null and void? bameka ngaoyagala okugenda ku lugendo naye nga tulimu makulu lukufa bwereere. That you will not go to that journey. era nsaba nti oleme okugenda mu lugendo olwo mu linnya la Yesu. Nobody will go to a journey that is profitless. teri muntu ayagala kugenda mu lugendo nga tetujja kuvaamu magoba. Profitless journey. olugendo nga temuli magoba Because of disobedience. olw'obujeemu. Adam tried it. Adam, adamu he tried it. yatutegeera Stay here. sigala wano No. nedda Committed si sin. wakati. Was that where God kept him? mukama we yamuteekaawo No. nedda No. nedda. So, my brothers and sisters, bannyinaze baganda bano you need to obey God. olina okugondera katonda. Whatever God is telling you, kyonna mukama kyakugamba number one, you do it. ekisooka kikole.
do it with urgency. ate okikole mu bwangu. Are we together? Tuli wamu? Do it well Kikole bulungi and do it with urgency. ate okikole mu bwangu. There is no profit Temuli magoba in delaying mu kulwawo what God ng'olinda wants to do. Mukama kyagala You okole. end up delaying your blessing. Ojja kuba ng'olindiriza mukisa gugulwewo. Go and do this thing for me, Mukama agamba genda onkolere kino. and you say, I will do it, but I will do it another year after. N'ogamba Mukama nja kikola tofaayo n'ejja kikola mwamu okujja. Mukama ye ng'alinda. It is that year after two that will activate the blessing that is attached to you. Kasitona kikola yeri ng'asumula omukisa oguli ku buwulize. Let me tell you something. Kambeko gye nkubulira. There's blessing obedience. Waliwo omukisa kasita ogonda. You understand that? Ekyo kukitegeera. There is blessing obedience. Waliwo omukisa kasita ogonda. Obedience. Buli lw'ogonda There's a blessing that is attached to you. kubeerako omukisa oguliko. If you delay the obedience 10 years, Kasita olinda okugonda emyaka 10 ng'okyalira ogaana okugonda. the blessing will be delayed for 10 years. N'omukisa gujja kulinda emyaka 10 nga tegujja gy'oli. Sometimes Era ebiseera ebimu the blessing might not be useful anymore. omukisa guyinza okujja nga tegujja kugasa. You know what? Omanyi lwaki? The blessing might not commensurate again with you. Kubanga omukisa guyinza obutakwatana na biseera by'olimu. A young man, Muvubuka when he was young, yali nga muto he didn't buy a car. n'atagula motoka.